Yes, muimbi le dikani afude ya fudenga va musemuto ne Ronald ali impalusukura sementi chigambi wanti omvuga yale mereddwa emutoka abadde mu abantu banji kugamba ebintu nibibanga tebitegerekese afiride wo yero dikan kusin ne ali impa ye afudenga bamutusiza mu dwaliro akabenje kabakosezza njo babadde bava kuyimba babadde batandise okufuna sente buto naye kati Katonda bino byalese alhamdulillah wa inna lillahi rajiun naye tukuletedde famire ya Lady Anne byabadde akola kuba baleta kyayimba nnyo ne kati bakukazze mu byakiyayiyayi ne ateekeka mututte naye mwekuumire ku mukutu alimpa Ronald naye yajja kusing last year mu TikTok video n'agikuba mpola mpola abadde ayinayo American tour naye bambi ekintu tekisobodde kutuukirira ne Anne kati ebaleetedde buli kimu nga bwe kirina okutambula ebaleetedde vidiyo yeesembyeyo tukuletedde n'amaloboozi ge nga yakagwa kabenje sigala ku mukutu guno wuliriza komenti nga like nga ate oshyalinge bw'oshyalinga naffe tutambuza omulimu guno nga tewali kyekubiira mwebale nnyo mwebale ddala tusasidde famire ya Lady Anne neyalimba ku kizibu kyekuddeko.